Mbalamusizza bakyala bannange, tuli ku channel yaffe Kyayi. Amannya gange mpitibwa mukyala Nagujja Amina Zainab, nga nsinzidde wano e Masindi disitulikiti. Ng'olunaku olwaleero nvuddeyo nzije mbulirire ku bakyala bannange engeri gye tulina okweyisaamu ewaka waffe oba mu maka gaffe. Bakyala bannange ne baana bawala abeetegeka nti abeetegeka okuyingira mu bufumbo, engeri gye bayina okweyisaamu nga bali mu maka gaabwe. Bakyala bannange, manyi ffe ng'abakyala, actually we are super heroes. Ffe ng'abakyala tuyita mu kusoomoozebwa okungi nnyo. Abakyala ffe ba super heroes ab'eggwanga. Abakyala, kye nsooka obbakubiriza, actually the first advice I would give you kuli kugumiikiriza. Okugumiikiriza mu maka kye kisinga obukulu. Bakyala bannange, manyi tuyita mu kusoomoozebwa okunene ennyo, naye mbasaba okugumiikiriza. Ebiseera ebisinga tubaawo ne tuyita mu buzibu, naye n'osalawo ogumiikirize ku lw'abaana. Oyinza okugumiikiriza ku lw'abaana, oyinza okugumiikiriza olw'okukuuma ekitiibwa kyo ng'omukyala, ne weewaayo n'oyita mu kusoomoozebwa okungi, naye n'osalawo n'ogamba, "Owaaye, kankiwe obudde nsobole nsooke ŋŋumiikirize." Buli lw'okiwa obudde, olunaku lugenda ng'okwata olulala, nga nalwo lugenda ng'okwata olulala. Ebiseera ebisinga bagamba nti patience pays though it pains. Bakyala bannange, ensonga endala edda ku eyo, okubeera abantu abakakkamu mu maka gammwe oba mu maka gaffe. Obukakkamu kintu kirungi nnyo ate kigonjoola ensonga. Omwami singa akomawo ng'oba ayina kye yakunyiizizza, bakyala bannange, kino mbasaba busabi nga ba sweetheart. Omwami singa akomawo, like mwatabuseemu, you've got some misunderstandings with your husband, engeri gye mulina okugonjoolamu ensonga zammwe, mukyala munnange, si kirungi okudda awo n'oyombesa omwami mu maaso g'abaana. Kibi nnyo. Omukyala yenna ow'obuvunaanyizibwa, omukyala yenna eyakuzibwa, omwami bw'amunyiiza, kirungi nnyo, tugeze nti omwami abadde taliiwo, ali ku mulimu, omwami akomyewo, mwanirize. Bw'oba omaze okumwaniriza, mutikkule by'aba azze nabyo, then mubuuze mu ngeri enzikakkamu nnyo. Omubuuze omwami wo, muteereyo amazzi anaabe. Bw'amala okunaaba, muwe ekyokulya alye. Bw'aba amaze okulya, then ng'obudde butuuse mugenda kwebaka, muyingire mu kisenge kyammwe. Bwe mutuuka mu kisenge, munnange, then omukyala oba oyina right eyo ey'omwami okumunnyonnyola n'omugamba, "Munnange sweetheart," abaami abo mubayite amannya ago, sweetheart, darling, dear, whatever ky'olaba nti linnya lirungi osobola oddiyita omwami wo. Naye waba akunyiizizza akaseera ako ng'okimanyi nti yakunyiizizza, kati ssaawa yakugonjoola nsonga, muyite erinnya lyonna eddungi, omugambe, "Munnange, omwami wange omulungi, ensonga bw'eti ne bw'eti, oba wakoze kino ne kino, tekyansanyusizza." Kati omwami yenna ow'obuvunaanyizibwa bw'alaba nti yasobezza nga mukyala we amuzizza emabbali, kuba naye aba abiraba, bambi mukyala wange tamboggoledde mu baana, mukyala wange tampisizza bubi mu baana, tanswazizza mu baana, asazeewo okunziza emabbali anyinyonnyole ensobi zange, then omwami yenna ow'obuvunaanyizibwa aba ayina okwetonda. So bakyala bannange, kino nkibasaba nti singa omwami yeetonda ne yeetondera ensobi ye gy'aba akoze, olaba akagambo ako "sorry" Kagambo katono nnyo naye kakulu nnyo, kakulu nnyo mu relationship. Ssenga yeetonda, munnange musonyiwe kuba okusonyiwagana kye kisinga mu relationship ate kikola amakulu mu relationship. Then trust, okwesigaŋŋana baddiya, okwesigaŋŋana. Tuyige okwesiga abaami baffe, abaami tubeesige, tubateekemu obwesigwa. Omwami buli w'okoma okumwesiga n'omukkiririzaamu naye asigala akuwa ekitiibwa kyo ng'omukyala. Ne bw'aba alina ekintu ky'agenda okukola ebweru eyo, kibeera kimulumiriza, bannange mukyala wange nga nneesiga, ekintu kino bwe nnaakikola mukyala wange n'akiwulira kinaalabika kitya? Kale yandikikola naye mu nkukutu nga takulaze. Naye bakyala bannange mbakubiriza, singa omwami aba akoze ekintu nga tokitegedde, tokimanyi, takikubuulidde, then let it go, let it be, then life goes on. Ate ekirala bakyala bannange kyengezaako okubakubiriza, twesonyiwe amasimu g'abaami, amasimu gatabudde amaka baswiiti, amasimu gatabudde amaka. Buli lw'oweesiba ku ssimu y'omwami manya awo mujja kutabuka, buli lw'oweesiba ku ssimu y'omwami manya egenda ku stressinga. Baswiiti mbakubiriza nti twesonyiwe amasimu g'abasajja, twesonyiwe amasimu ga babba baffe. Essimu ne bw'eba evuze ng'eri awo gireke, essimu si yiyo. Okudda awo gitinkuule olabe messages, messages ogenda ziraba sweetheart, naye bw'omala oziraba gw'agenda okuyisibwa bubi. Ate bw'osanga omwami nga talina mpisa, wallahi nkubuulira kino mukyala munnange, message ogenda ziraba bulungi, omala oziraba obeere awo omutwe gukubobbe, weestressinge ng'ate omwami tolina ky'ogenda mmukola indeed. Kati bw'osanga omusajja atalina mpisa, ebyo by'ogenda ogenda n'omubamira nti bino biki message bye nsanze mu masimu go biki biki, akikumalako. Bw'osanga omwami atalina mpisa akikumalako, era obimugamba bulungi n'akugamba ye anti wayagadde obbiraba kati obirabye, kati ki ekiddako gw'omanyi weesootinge. Ensonga y'amasimu ekyankalanyizza nnyo amaka, nandibasabye nti ensonga y'amasimu twesonyiwe amasimu ga babba baffe. Then ensonga endala gye nandiyogeddeko ey'obuyonjo. Bakyala bannange tulina okubeera abayonjo ewaka. Obuyonjo kintu kikulu nnyo, kintu kikulu nnyo. Tubeere bayonjo ewaka waffe, mu mayumba gaffe, mu bisenge byaffe we tusula. Tuyonje abaami abo, abaami abo balinga baana bato, balinga ba first, kale kyenkana era be ba first born baffe. Tubayonje, tubafeeko, tubalabirire. Omwami buli w'okoma okumulaga omukwano n'okumulabirira, oyo omwami kizibu nnyo okukyawa, oyo omwami ajja kukwagala ne bw'aba wakukiitingako. Mbutuufu sigaanya, abasajja benda, abasajja bakiitinga, naye ekikulu kasita akikola nga takulaze, ekyo kiba tekikuluma, okitegeera. Naye akikola afuba nnyo okulaba nti akikoze takikulaze. Anti bagamba nti okukwana tekuba kukyawa, nti omusajja bw'ayendako ebweru aba takukyaye, osigala era oli mukyala we ate asigala akwagala. So bakyala bannange tugezeeko okweyonja, tuyonje mu bifo bye tubeeramu, tuyonje ewaka waffe, tweyonje nga ffe abakyala. Okuva ku makya okola emirimu, oba wagenze mu nnimiro, ovuddeyo mu nnimiro, ozze otandise okwewuuba ewaka, olugoye lw'obaddemu okuva ku makya olwavudde mu nnimiro n'essaawa ezo lw'okyalimu. Awo omwami w'atuukira, omwami n'atuukira awo n'akusanga nga wenna kwegamba oli mukyafu, awo appetite ne bw'aba azze nga bambi yeesunga mukyala we, era olutuuka awo n'akulaba ng'oli mukyafu, wallahi appetite appetite edduka n'egenda. So bakyala bannange mbakubiriza nti tweyonje nga ffe abakyala. Genda okole emirimu gyo, emirimu gikole, mala ogikola, dda waka, naaba, weesiige ekizigo kyo, kyusa akagoye ko, yambala akagoye akalungi. Akayonjo omwami kanaakusangamu, naye kwegamba awulire nga kyekyo, nga naye ky'alina ewaka akyenyumirizaamu. Ebiseera ebimu ffe abakyala ffe tusindikiriza abaami okwenda. Omwami akomyewo ewaka, ky'abadde asuubira okusangawo, ky'abadde asuubira okusanga mukyala we si ky'asanga. Kati awo yeesanga nga appetite emudduseeko ng'agenda ebweru. Kati bw'agenda ebweru n'ayenda n'asangayo oli omuyonjo, ha sweetheart, awo manya omwami mugenda mugabana. Kati wano ewuwo ajja kujjanga nti mukyala wange, nti mukyala maama w'abaana bange talina kyakikolera, naye nga talina kyakunyumirwako, nga bw'atuuka ebweru anyumirwa. So mbakubiriza nnyo bakyala bannange, twekulembeze obuyonjo, tubeere bayonjo, tweyonje, tuyonje emibiri gyaffe, tubeere smart eva, nga kwegamba omwami agenda okutuukako nga naye agamba kyekyo. Then ensonga endala baswiti, tukubirize oba tukuze abaana baffe enkuza ennungi, abaana tubakuze n'empisa, tubasomesa empisa. Ffe abakyala ffe tubeera ba first teacher, ffe nga ffe abakyala ffe tubeera ba first teacher ewaka oba anywhere. Era omwana olina omutendeka obulungi, omwana olina omukuza obulungi, omwana akule n'empisa, omwana nga kwegamba buli waayita buli omu amwegwanyiza, buli omu amwagala. Emimwa mu maka bannange, bakyala bannange, emimwa, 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 abakyala tulina emimwa, abakyala tuvuma abaami. Mukyala oyinza okuvuma omwami n'ozukka ku makya n'omunywerako caayi mu ttuntu n'omulirako ekyemisana ekiro. Abaami batwetamwa, batwetamwa. Ky'ova olaba nti abaami abamu ava ku mulimu n'agamba oba n'afunako emikwano gye n'agamba ka ŋŋende embeereyo eyo, nze wange njagala nsange nga beebase. Lwaki? Lwa nsonga y'omumwa gw'omukyala. Ebyo bitta amaka baswiti. Mbasaba tubeere bakyala balungi, bakyala abakkakkamu, ba superheroes. Ekyo eva kyo kimanyiddwa nti we are superheroes. Tukuume amaka gaffe, tuwe abaami baffe ekitiibwa, abaami tubawe ekitiibwa, tubawe ebitiibwa ebibagwana. Abaami abo mubalaba bayita mu bingi, bayita mu kusoomoozebwa kungi, naye omwami bw'aba akomyewo oba oli awo alina ebimunyiizizza ku mulimu, gezaako okumukkakkanya ate si kumuzza mu stress naawe okumuvuma. Munnange bw'onookola ebyo nga ne Mukama Katonda kwe weekutte, omanye amaka amalungi gonna gonna galina okusooka okubeeramu eddiini. Amaka kasita galibeeramu eddiini, buli ky'okola kitambula bulungi, okwagalana kubaawo. So bakyala bannange, nze awo we mbakubiriza nga mbagamba tubeere n'obwesigwa mu maka gaffe, abaami baffe tubeesige, ekitiibwa omwami kimuwe, kiwe abantu be, era kasita olimuwa ekitiibwa naye ajja kukwagalanga mwami wo, ajja kukwagalanga olubeerera. Then bwe tunaakola ebyo byonna byonna tujja kkanya kimu okunyweza obufumbo bwaffe. Era nkubiriza n'abawala abali eyo abasuubira okuyingira ekintu kino, nammwe muwulire advice ezo munnange, then mujja kulaba nti amaka tumalako nago bulungi. Nsigadde ndi mukyala Nagujja Amina Zainabu nga nsinzidde wano e Masindi. Mbaagala nnyo bakyala bannange, ate munnange mbawa ekitiibwa. I really, I really, I really respect you. Actually you are the mother of the world, the mothers of the world. Abaami abo mubalaba, ffe tubazaala, ffe tubakuza, ffe tubalabirira, ate ne baddamu ne batuwasa, naye nga buli kimu kyonna kyonna bava mu ffe. So basaanye nabo batuwenga ekitiibwa ekitugwana. So kyekyo baddiya, mbaagala nnyo bamikwano. Weebale nnyo mukyala Nagujja Amina okubuulirira bakyala banno, okubuulirira abantu baffe abali ku channel yaffe eno eyitibwa Kyayi Tea. Weebale kubabuulirira bulungi. Nsuubira ebigambo ebyo abakyala bajja bitwala nga bikulu nnyo. Ate n'ekirala nange kennyini nkwagaliza olunaku lwammwe olulungi Olunaku lw'abakyala, nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, ndubaagaliza olunaku lw'abakyala, olunaku lwammwe, olunaku lwa leero. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video mbeere bulungi, mweraba.